Tokwata ku remote yo, sigala ku BBS Terefayina, tukuwa olutambula mu ba celebrities. Naye waliwo omuntu anyumirwa omuziki, eh? Olabya ddala nga ewaka tebamubanja renti, talina tabbo na gavumenti eriko yadde. Omwana oyo omuwala yakoona dansi ng'alinga alina gwakakasa, tojajinga newabeera nooli ali mu black agamba naye ono. Kakati mugundi ng'oli ku stage osobola okujja. Kakati wano mugundi mulimu abintu ya bintu mirundi esatu. Waliwo ayimba. Kakati ekyo kyekifaananyi kya audience. Actually kati atulaba eyo, naddala abaweereza, kati ekyo kyekifaananyi ky'ensi. This defines the society gyetuweereza. Engeri gyesibamu ne katoopu gagamba. Kati olaba omuwala ono n'omuwala oli ali mu black, but badefininga society batya? Waliwo omuntu gw'osanga nagamba, "Bannange Simons, bannange, bannaishuyemu batonatandika, bannange." Si banamirembe. Simons, bannange. Kati waliwo oli owa black, TV agissaako naye agamba, "Nze byannema otutegeera baba bakola ki?" Babeera baweereza biki? Aba baweereza biki? Yeshuwa ki ebeerako naye nga TV abeerako. Yeesanga agiteze. Kati yoli mukivulu yazze naye amaaso engeri gyakanuddemu zoza bamukase naye nga yasasudde. Oyinza ogamba mubbi wa busimu. Ah, kati ono ate ono yakulaga buli luyimba Vibe, luyimba eh. ozoza ye songwriter, luyimba kuva ku ntobo ya mutima gwe. Naye gwe yali asazeewo. So kakati mu nsi koona bw'ota koona. Kati tofaanga nnyo ku oli owa black. Fa ku ono. Ono ono ey'ekyankuula. Maama ekifuba yavaawo tekimuluma. Eh, n'obuto muto. Otegeeza ki, mukwano? N'obuto muto eri kulusanya oli olikuuba bwotyo n'ovaawo nga tolina nakanyama. Mugamba mutya ye? Muli bulungi? Eno eterefayina nno eyammwe ey'obwakabaka Buganda kumbu kye bateekamu akasente. Genda obeere nga teweefunirako okunywa kano. Kano kafuna ku nusu 2,000, kano nokafuna ku nusu 1,000. Life neyongera.